Okuloota omukyala ayitibwa Nabitaka kyekki? Omukyala nno abuzizza ekibuuzo kino yeddira ngabi, era nga mukyala munyolo, agambye nti yeeyolekerwa omukyala mu kirooto naye nga yeeyita Nabitaka. Akati tulina amannya ag'enjawulo, waliwo Ssebitaka, waliwo Nabitaka. Ssebitaka taata Kabaka Bulamu ye Ssebitaka, ate Nabitaka ye maama Nabinene, era mu katundutundu ako ke katundu mwasinzira okwogera n'emizimu egy'oludda olukyala, era bw'obikka maama Nabinene sayidi oba oluuyi olw'emizimu emikyala yayogera nagyo mu katundutundu ak'okubikka ennyanga za Walumbe. Y'ensonga lwaki bw'obikka Kabaka oba olina okubikkirako maama Nabinene. Era mu kitundutundu ekyo bw'ogenda okubikka ennyanga za Walumbe, bw'obikka Kabaka Bulamu oba olina okubikka ennyanga z'abamaama oba ennyanga y'abamaama oba ennyanga ya Nabinene, awo nno n'omala n'obikka ennyanga y'abalongo, nti obulongo bwe bwogerezeganya n'abaana bonna abeeka, abaafa teboogedde, abaafa boogedde, abaafa tebategeera ng'abaana bano abayiika endusu, abaana abato n'abasuumuseemu. Awo nno n'obikka ennyanga ya Kizza, era ng'olutabaalo olwo luba lulina okuba nga lujjudde bulungi, buli kakwakkulizo n'okatuukiriza. Era kyova olaba nti olutabaalo olwo lumenya nnyo abantu kuba luba lwa ssente nnyingiko, kubanga buli kamu oba olina okukatuukiriza. Ennyanga ezo zisinziira mu lusozi Ttanda oba gye twandiyise wa Walumbe Ttanda, ennyanga enkulu ezikulira ennyanga zonna, kuba naffe gye tutudde tulinayo ennyanga z'abakulu abo, naye entandikwa y'omuntu yandibadde agenda mu nnyanga ezo n'azibikka, ate n'olyoka oddukira ebifo ebirala oba gy'oba otambuliza ensonga. Era ebifo byaffe bikola ekitundu kyakubiri, ekifo ekikulembedde oba ekyandibadde omuntu aliko Kabaka gye yandibadde addukira olubereberye, yandibadde addukira mu nnyanga za Walumbe. Mazima gandibadde mazima, naffe gye tutudde sente tuzaagala, era omuntu ayinza okujja ng'ayandayanda Kabaka amuluma era amubanja okumubikka, naye tulina naffe ennyanga ezikola obukkiro mu mbiri zaffe, naye amazima gandibadde mazima. Era ne bw'ojja nga z'olina zokka sente ezo, sisobola kubikkisa wange, era ekyo tekisoboka, tikiribaawo. Mazima gaba mazima, muntu aba alina okumanya entandikwa yaakyo yeeriwa kusobola okusumulukuka. Sobola okubikkisa ewaffe mu lubiri nga tugambe oyandayanda, tolina busobozi bukutuusa Ttanda, ekyo kibeerawo, ekyo kikola ekitundu ky'omusingo. Omusingo n'omubikka nakkakkanya obusungu, oba mu bitundu ebirala byonna ebirimu ennyanga oba ebyeyolekerwamu amaanyi g'Obwakabaka. Luyinza okuba olusozi olumu, luyinza okuba olubiri olumu, embiri z'abantu, ebifo by'abantu eby'enjawulo birimu obukkiro bwa Kabaka. Kiyambako omuntu ayinza okubalirira n'aga nti olugendo lw'Ettanda sirusobola, naye ate bwe mba nkoze ne nnoonya akasente nsobola okulutuukiriza. Awo omuntu n'alyoka akozesa omukolo ewuwe, guba gukkakkanya era obusungu bukkakkana, era ekyo kituufu. Naye singa omuntu aba n'obusobozi, amazima gandibaddewo, sisobola kukozesa mikolo mu lubiri lwaffe, era tekisoboka. So ng'ate nsobola okwetikka n'enkutwala eri teriyo musaala
nti waba oleeta omuntu tukuwaako kino. Nedda ssente ziba zaabwe, okitegedde, wabula amazima gaba mazima n'okumanya ebyobuwangwa bwe bitambula, arrangement yaabyo, muntu yandisoose eki nga Kabaka amuluma. N'olwekyo ennyanga ezo gy'osinzidde nkulu nnyo nga tonnaba kubikkira mu kifo mw'oli. So ate bw'omala okuzibikka mu kifo mw'oli osobola okuddamu n'obikkiramu Kabaka, kubajjukira mw'obeera otambuliza ensonga. Bw'obikkira obubikkizi mu bukkiro obw'ennyanga za Walumbe Ettanda, ate wooli n'otabikkirawo era tekikola makulu. Omuntu bw'agenda n'abikka aba alina okudda w'atambuliza ensonga, oba mbuga oba lubiri oba ewantu nga waliwo olusozi naye nga waliwo amukulemberamu mu nsonga nga ye jjajjaawe ow'ensonga. Bw'amala okutwala n'obikka eri suwaddiiro oba olina okudda mu kifo ono kyakulembera n'obikkawo, bwe bulambulukufu. Bw'obikka obubissa eri n'otabikkira ate w'otambuliza nsonga, kiyinza obutakola bulungi makulu, bitambula bibiri. Tugambe oyinza okubeera ku musawo nga yatereeza bulungi Kabaka we n'akutwala Ettanda, kyokka ate n'asigala nga ye jjajjaawo akukulembera mu nsonga. Bw'omala okubikka eri musawo ono ng'alinawo ennyanga yonna oba ng'alinawo waabikkira Kabaka oba baana, okomawo ate ewuwe n'osuulako akagoye, waakiri ne bw'oba tobizzeemu nga bwe wabikola eri, n'osuulawo akagoye oba akabugo. Eri oba wabikka embugo 3, wano oyinza okubikkirawo olubugo olumyufu n'olweru, oba mu cwezi n'osuulako olugoye. Obwe bulambulukufu bw'ensonga eyo. N'olwekyo bw'oba nga weeyolekerwa omukyala ng'ayitibwa Nabitaka, oyo maama Nabinene, kyokka suwaddiirwa aba akubanja okumubikka kubanga teyandikulembeza linnya lya Nabitaka, aba akyali mu bwa wansi, mu bwa kitaka kya Nawansi. Oba oyina okunoonya n'omubikka, kyokka bw'oloota Nabitaka yekka, ky'oba olina okumanya nti tayise yekka, olwo luba lutabaalo lulamba. Era bw'ogamba nti ndoota Nabitaka yekka n'ogenda ng'olandukira ku nnyanga ya Nabinene nti gy'ogenza okubikka oba tolina ky'okoze, kiringa bw'onooba nga kizza kubanja okumubikka ate n'ogenda n'embikko zokka ogenze kubikka kizza oba tolina ky'okoze. Waliwo ekintu ky'olaba ekimu naye nga kitegeeza ebintu 4, kitegeeza ebintu 3. Oyinza okuba Kabaka akubanja okumubikka n'ogenda ng'oleebeeta n'embugo zokka oba tolina ky'okoze, okuggyako nga bw'ogamba nti omuntu teyeesobola. Waliwo be tuyita emisingo, ogenza obisseko Kabaka yekka, era ky'oba omanya nti olutabaalo teruwedde, luba lujja kuddamu okukuyita. N'olwekyo nnyaawe waloose ekirooto kino, kansubire nti otegedde bulungi ensonga eno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.